Ababaka ba palamenti abatuula ku kakiiko akavunaanyizibwa ku by'obugagga by'omuttaka baatuuseeko mu lutobazi lw'omulwera mu town council y'e Lukaya mu disitulikiti y'e Kalungu. Bano olunaku lw'eggulo baasibye balambula era ne bazuula nti waliwo abantu abagenda mu maaso n'okusima omusenyu ekiviiriddeko okwonoona olutobazi luno n'ebyobutonde. And that involved also bringing this maram. Yeah, when we began just by putting maram. Then as we were assembling that machine. Yes. But you tell us the truth. I'll tell you the truth. We assembled this machine, eh? No. Then, how long have you been managing? Me, just one week. Ababaka. Balumiriza kampani z'Abachina nga kw'otadde n'abasuubuzi nti bwe baviiriddeko okwonoona ebyobutonde nga bakozesa ebyuma ebitakkirizibwa okusima omusenyu. Ebyuma ebiriwo bya ssente nnyingi era bikulaga nti ekikolebwa kitegekeddwa. Tutegeezeddwa abantu be tusanze wano nti omusenyu ogwo gw'olaba ogusimiddwa gusimiddwa kulekebwawo bulekebwa si gwa kutundibwa. Bw'abatuuze beelarikirivu. Songa naye town clerk w'e Lukaya agamba nti balina okwatira awamu ne NEMA ng'embeera tennasukkawo. Tutaganyisiddwa era n'entalo we ziri kuba ne wetusula wenyinyini we tuli olwaleero tuli mu ssubo. Tuteekewo olutindo olukolagana wamu ne NEMA kubanga ffenna tuteekesa mu nkola ate tureguletinga byankulaakula. Naye NEMA bwedda eri e Kampala tejja kusobola kumanya kiri ku ki ground. Ye ssentebe w'akakiiko kano Alex Byakagaba agamba nti kitongole kinema kisaana okusitukiramu bwangu okukangavula abasima omusenyu. This is an area that needs regular monitoring and supervision by the NEMA people. And this is something they have not been doing. Of course, the district also can't be exonerated. Omusenyu kye kimu ku bintu eby'ettunzi kati ng'entobazi nnyingi zisimiddwa.